Maama wa Fik America afudde ng'obudde bukya. Kitalo ddala maama wa Fik America amuvudde munanga ate ku maaso. Si mawulire malungi nakamu bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Kw'ossa ate omukyala Rema Namakula avuddeyo n'obubaka buno munanga ate esayidi, kw'ossa ate ne Shiba Kalungi nabyo ngenda kubeera nga njija nabyo mu maaso awo, naye nga tegabadde mawulire malungi nnyo. Actually maama munanga ate wa Fik America bambi ye amufuddeko esayidi eno. Maama wa Fik America afudde ng'obudde bukya. Omuntu bambi ali kumpi ne Fik amukwata amunyweze. He needs a lot of love, support and care. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kama yatuweta yatujjako. Mama agenze mu kifo eky'okwesimba. You guys, it hurts. Okufa tekumanyirikikwa. That's why most of us tetera kwogera nnyo ku bintu bya kufa, because it takes courage to speak about death. Mama Fik afudde. Omuyimbi Fik America obubaka bw'atadde munange ate ku migudu gye egy'enjawulo, agambye nti nno maami we munange tasobola munange ate nakikkiriza nti afudde bannange, naye nti nno this is too much pain, okusinza munange ate ku post eyo gy'akoze. Omukyala Shiba omuyimbi avuddeyo n'akomenti nga n'agamba nti nno kitalo nnyo mukwano bambi, mukama amuwumuze munange ate mirembe mami wa Fik America. Rema Namakula naye n'avaayo n'agamba nti nno kitalo nnyo bambi, sorry for your loss, esayidi eyo, naye nga weebityo munange si mawulire malungi nnyo n'akamu mami wa Fik America. Omukyala Jacqueline munange ate nasimbwa, afiiridde ku myaka 51, yazaalibwa 1974 esayidi eyo, naye nno katongere munange ate omumusaasilako Fik America esayidi eyo, si mawulire malungi n'akamu. Wabula nga nkongeddeyoko omukyala munange ate Rema Namakula nga tumalako omwaka alina munange ate obubaka obufundikira munange ate omwaka eri bafaanizi be. Hey beautiful people, how are you? I just got done with my last show of 2025 and I want to thank you all for loving me, supporting me. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. I can't wait to see you in 2026. More blessings, prosperity, mbagala nnyo. New music coming through. We pray for a better 2026. Love you. Ye mukyala munange ate Rema Namakula bw'atyo bw'abadde n'obubaka obwo eri munange ate abawagizi be. Wabula nga nkongeddeyoko nkyekinzeekoko ku Shiba Kalungi. Shiba Kalungi nga tuli mu bino actually nga tuli mu festive season mu nnaku zino, wabula ennyimba ze muganda wange gwe kasita okozesa Kola Tunes wali ku MTN oba ogenda kwewangulira wali muganda wange. Kakati no abadde n'obubaka wano obw'enjawulo mu katambi nga boogezako okulaba. Somebody, what's up everybody? Shiba Kalungi aka Swag Mama, my lovely Shibaholics. First of all, thank you so much everybody that has been downloading my Colaback tunes, using my songs as your Colaback tunes. Thank you so much. I appreciate you. Continue using MTN Colaback tunes and you tune the vibe to your own phone, honey. And guess what? Don't miss this opportunity to win some cash from MTN. MTN is giving out some cash for Christmas and you stand a chance to win. Simply dial *170 *16 hash to choose your vibe, to vibe on your own vibe. Somebody, if it's not somebody, we'll say that day. Ye mukyala Shiba bw'atyo bw'alabiddwako bannange abadde ayaka kye bayita munange ate okwaka omukyala Shiba. Wabula bwenti munange ate bwenkoze kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna inaaba efaayo.